obudde bwakudda ku bunnaabwo. Bajenero abamu ku banene abali mu gavumenti eya mwami Yoweri Kaguta Tibu Habulwa bakwawukana, naye ng'ekigenda okubaawula abamu bagamba nti bagwa ku mukono gwa Yoweri Kaguta Tibu Habulwa, ate abandi bagamba nti bo baalayinga ne mutabani we Kaine Rugaba. Mu lukungaana olwabadde Mitoma ku lunaku olw'eggulo, Retired General Kayihura y'omu ku abo abaabaddeyo okuwagira Muhoozi Kaine Rugaba, era mu bigambo bye byayogedde yavuddeyo n'awa Kahinda Otafire obubaka, kubanga mwenna mumanyi record eriwo wakati wa Kahinda Otafire ne Muhoozi Kaine Rugaba nga ne gye buvuddeko abantu abo baatuuka ne ku point eya buli omu okwagala okuggyawo obulamu bwa munne. Oluvannyuma lw'ebigambo Otafire bye yayogera ku ntandikwa y'omwaka ogwa 2021 n'agamba nti omwana ono yali tagwanidde yadde n'omulundi ogumu, era n'agamba mbu wamubudde obaayine ng'ombo eya standby generator, n'agamba mbu standby generator amafuta temuli. Oboolyawo bino tetwali biwadde budde nnyo kubirondoola, naye mbagamba nnyo nti kiba kirungi nnyo ne tutegeera ebiri mu nkambi y'omulabe waffe kituyambeko okureflectinga ku biki ebiddirira. Ate buli w'olabanga mulabe wo afunyemu okwerumaaluma ne banne, eyebeera advantage on the other hand, naddala nga embeera gye tulimu yaakanayo kyani. Embeera endala eyaleetawo enjawukana wakati w'Otafire ne Muhoozi Kaine Rugaba bye bigambo Kaine Rugaba bye yavaayo n'atwitinga amangu ddala nga bugingo yaakakubwa. Otafire yenga akulira ekitongole ekya Internal Affairs yavaayo n'agamba nti ya papye yalibadde tabiyingirira bino ebyabajenero byabajenero n'ebyokwerinda byakwerinda n'ebyokwagala okumanya n'okola investigation ku biki ebitambudde mu ggwanga byawukanamu nnyo ku ye okudrawinga conclusion nga ye mutabani wa mwami Yoweri Kaguta Tibu Habulwa. Era Otafire yavaayo n'alangirira mu lwatu n'agamba nti abiveemu abibeere wala kubanga tebimukwatako. Kati wetwogerera olunaku olwaleero, kyaddaaki ng'Otafire bwe yeegattibwako David omukulu David Sajusa ne Kaine Rugaba afunye abamu defendinga, tujjukira nti Balam Barugahare y'omu ku abo bavaayo nga bawanda omuliro, Bugingo naye n'avaayo ku kituuti ng'awanda omuliro, naye ng'enta bw'eva ku ki? Bugingo yalemererwa okwa accountability ku bulamu bw'oyo omuvubuka gwe yali ayita omukadde wa kyaki omukuumi we ate nga munnamagye wa UPDF akola mu kabinja akakuuma mwami Yoweri Kaguta Tibu Habulwa ne famire ye, era nga akakwate wakati wa Bugingo n'aba UPDF abakuuma omukulu kakyalemye buli omu otegeera lwaki bano abantu baali badde bakwatagana batyo. Musumba omulambo okubeera ng'atambula n'abammundu ate bammundu baleme kubeera bano abakuuma aba bulijjo wabula ab'eggye lya UPDF, ate lireme kubeera eggye lya UPDF plain naye bali abakuuma omukulu, na guno gwakabi kyalinamu question mark. Okumanya ng'olutalo wakati wa Kaine Rugaba n'Otafire lubadde lukulu, kabula kata Otafire afiirwe ne mutabani we ngeri etategeerekeka ku luguudo oluva Entebbe okujja e Kampala, era nga kigambibwa nti akabenje kano kaali ka planning ku Otafire punishment. Mukama Katonda yamuyamba buyambi mutabani we n'awona, ng'era bwe gwali ku Brian Bukenya mutabani wa Gilbert Bukenya, wabula ye Katonda yamujjulula. Kakati we twogerera olwaleero
olutalo luyingiddemu kale Kayihura. Kayihura amugambye, muleka abaana nabo beyagaleko, fengaba veteran tulina okuhandinga over power. Bino ebigambo bya Kayihura byenjagala tutwalenga ekikulu. Kayihura bw'oba oli ready, ng'ogambye nti nno mwengaba veteran muli ready okuhandinga over power. Mukulaba kwo walabye ng'oyo omwana yagwanidde. Lwaki mu 2021 Bobi Wine bwe yawangula akalulu temwevaamu ng'aba veteran abaalwana? Ne mugamba nti nno ekimala kimala, katuleke Bobi Wine atwale entebe. Ekyo kyeyongera kubala kutulaga kyekubiira gwe mwina n'enteekataaka yammwe gye mwina ey'okulabika nti mufuga eggwanga Uganda. Nabagamba abantu bano balina ekiruubirirwa kya fuga Uganda emyaka 10 beddu. Mu myaka 10 baba bakimanyi nti nno bali shua nti Uganda egenda kubeera eyavuwadde, ng'eyavuwalidde mu mikono gyabwe era ng'ebyobugagga byonna kumpi eby'eggwanga biri mu mikono gyabwe. Kakati ne kale Kayihura ayingidde olutabaalo era mwena mumanyi bulungi nnyo. Kye kimu ku bintu lwaki yapadoningibwa nga baagala abeere ng'abaako agenda eyitawo. Era omwana ono kyemuva mulaba nga yapulidingira nnyo eri kitaawe n'amwegayirira nti, "Bambi, byonna yabikola naye omuntu yenna bwe yeetonda ne yeemenya aba agwanidde okubeera ng'asonyiibwa." Wabanga Kayihura yakola ebikolobero mwamu yeenenyambu ne mumusonyiwa olwo abaana be ni UP abaggaliddwa mu makomera n'ab'ebibiina ebirala ebiri ku ludda oluvuganya abalina ekintu kye baakola kyali kimu ky'ekyokuwagira eggwanga lyabwe okukyuka, lwaki bo temubapadoninga ne mubayimbula? Abaana be muwubye mu jeno court martial buli lukya, lwaki temubayimbula ne mubata? We mwapadoningira omutemu. Obulumi bungi, ennyiike nnyingi, naye nga neeyongera okukuutira bannayuganda nti temulekera awo kweyongerayo. Olutalo luno lukyali lunene, lukyatinta wakati w'abajenero bano, era tujja kulaba ffe gye lugenda okuggwera. Gye binaggwera mujja kuba mutegedde ekituufu kyekiriwa. Naye ng'ebyo bya MK Project tebirina kubaterebula yadde okubamalamu amaanyi, kuba mumanyi enkola yaabwe yakubeera nga bagulirira abantu buli kadde. Mulabanga nga balina abantu bangi, temweraliikirira. Aba bantu baabagule, abamu bajja lwa mmere, kubanga abantu abo buli we bateekateeka emikolo bagabula emmere. N'olwekyo tetujja kweyongera okulaba olutalo gye lunaggwera. Naye ng'abantu bano bandifundikira nga omu ku bo ajjewo munne. Nina fiya nti Otafire yandifundikira nga olutalo lunaalugendeddemu oba omu ku ba famire ye. Tujja kulinda ffe tulabe gye biggwera. Temwerabira nti tutambude ne Sheikh Ashraf omulombi w'edduwa. Munoonyeko ku namba yewe eri awo, abeerenga akulombera ku dduwa embeeredde mu nteeko. Mbaagala nnyo, tudingane mu video eddako. Mbeere bulungi, mweraba.